byagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya gose, Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Ndiyo chimanyi iti Entebbe Express Highway yemu highways chasinzo kusasa nizuwa kwa sente nyingi tuli mu Ggwanga Uganda. Entebbe Highway yazimbi kwa kumali miaka mukaga na balu tandika we nakuzo mwezi musanvu umwezi ogwomunana umwaka 2022 ni balu gula wongi nakuzo mwezi mukaga umwezi ogwomunana umwaka 2028 lwazimbi wanga lwalaini nya chitegeza luise moto kabiri uliruda omugate lugata district 2 okuli Kampala ni Wakiso tuwela bilanti tuli ku Entebbe Highway Express. Uliriza, utaandikira ku Entebbe International Airport, eluita Empalamu Arkwright City Ekajansi, Kaboja ne Lugatte Busega. Olugudo noluweza kilomita 37 n'obuuza 23. Kwanaatebo ogattako olulala olugende Ekajansi, olwo oluweza kilomita 17 n'obuuzi 3, awo n'olabanga omugatte lwa kilomita 5.1 n'ekitundu. Sente zimbo olugudo luno newole ezina okusasula mu bbanga lya myaka 4. Government ya China ngeita mu Exim Bank e China. Ya wayo obukadde wa dola 35 au obulala obukadde 13.5 obwa dola Uganda bwe yawayo. Wano ne kampuni ya zimbula olugudono yaba China jibaita China Communication Association Company atenga boba na Uganda bali bawereza wabaite ba porta. Ulinako entinde zita 19, ulinake zita 18. Lwazimbwa Tolo Plaza oba basololeza sente kwa mirundi 17. Yibu saga yesingo obunene. Olugudo luno kosanga olutindo nambiri gwa bridge. Olugudo luno lwa luno muganda wange balu sasanyizibwako obukadde bwa dola za America 4.6. Kati wano we wali ensonga ekituleetera okubala oba okuba nti olugudo luno lusinga bei mu nsi yonna. Buli kilomita etera okuzimbibwa obukadde bwa dola 2 ekika ky'enguudo nga zino kyokka luno buli kilomita yazimbibwa obukadde bwa dola 9 n'emitwalo 2 ndowooza tuli fenna. Kitegeeza nti sente ezazimba oluguudo luno zisobola okuzimba zino enguudo nnya. Kuliriza Tambula n'okumanya osobola okumanya. Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya gose, Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM.